ngabadde alina kyafuna oba oli awo nalaba ngaate omukazi kati yaliwo kimu yakifuna kati yasalawo ate nga luli bwobadde tolina wasa mwannyoke oluusi abeera akuyambako yasalawo yakola kino yagamba kiri kati bw'ofuna omukazi naaba nga waali sometimes mwannyokeosonga ku mukazi nabbosa nze nompulira obusungu kubanga oyo si ye mukyalawo yanze mukyala nze buli bwosonga kunabbosa mpuliranga nfa nabbosa nganyiriranye ate nga sigo muteka musente ani amuteka musente ate ani amuteka yantekamu mbawo wa ati ngenda mu bumonde nenkola nenkomao asosonya sente bazimututeko omusajja tayiyiza mu kituli kimu musajja alina okubanga ayiya wano nawano nawali osobola okubeezaawo amako bulungi ate n'endebe y'obumonde ebadde ekyaliwo nga tukyaliako mpolampola taba tino nabbosa akuzanya emabega ate atya yakuza mu bwavu omusajja yali ali mu nsi ye kale wabaawo obuntu ng'abadde oba alina ekisiraani kye naye kale oyinza okugamba nti oluusi ebintu oli byokola oluusi nebiba nti sitaani ajja nanyesitani asobola okujja nabako kukyankalanya kwaleeta oluusi nemugwamuko nemumala nemusituka ekigwa ekimu tekibalubira kusituka kale lwakuba nti nno olulimi alukyamiza kyoyogedde ekyo kiri ekisoose ekyo si kyekituufu kubanga nze naawe fe tumanyikiddwa ensi yonna nti tulina omukisa era nti no nze bannaza kalitunsi nti olina okufuna ne bwe ziggwawo endala zijja kujja azirinde nanez'obumonde zasembyeyo baazitutte atujja kufuna tuli bafunyi tuli bafunyi abantu nobedde babalinze zenagambye ngenda owange era kuleeta abantu bano ababiri naye maama muzanya nze muntiisa n'okuntiisa nze nali manyi nti nno nabbosa gundiwo ndiki ndi mukyala we byaddala kati obisazizaamu omunzi gyeko ye mwami wange ebintu bino kale tetwandibikutte bulungi kubanga ono ye mwami wange n'otamugaba ate nesimugaba ate wekikutta ono ekinzita ono kubanga maama yamunsibirira mwagala lwa maama maama yamunsibirira nange nentuuka ekiseera mwami owange nange nentuuka ekiseera ate nemukolaki maama we yakunsibako maama we yakunsibako gwe tonjagala nange natuuka ekiseera nange nakulaba amagulu neŋŋamba gana amagulu gankulira bulungi wamwagala lwamagulu amagulu gegalina engeri gye gakulamu owange mukama katonda anyway nabasuubiza ne bagamba ti nina kwera nga mbaite abantu bano ababiri twebaza katonda mwebale bambi aba abalonda tweyanze ge kyekyo yera lunaku lwali nagengenda baleeta mbere nga mbasoya ebibuuzo esimu yeyo mwatandisedde okunkubira amasimu esimu yeyo egenda kubeera nga eri ku screen nga mubeere nga mukuba mwogere nabo baabo nabbosa mulese ne johnson naye amulese 0702 5000908 nabbosa kyekiddako bwova mugundu omuzanyi asobola kugamba gugwako ddi bwova kwekyo ddako ki mukyalinayo obupya bwe mugenda okuleetera kubanga ffenna tuli bazanyi ate ekintu kino twakiyingira nga mu butuufu tuzze kuweereza bantu kati tukyazanyira ddala paka ku nkomerero y'ensi okay hello wangi bulungi munange wangi ye nasibu ndese johnson ne nabbosa baabo agera kuba kuddamu ekirala byagala ne johnson yeyaddala baabo era nga tadde wabiri baabo wegeragerao wetulye kawempe mututumireko yeze jeje max kale jeje max munange bagema batumireko ba jeje abantu bekawempe tubaagala nnyo mweba
ate kulaba. Mwebale kulaba. Okay, wakoma obaba sigale kutimbe ngabalaba. Sagala ate kukola ki? Kusuna. Bakwita kusibango suna. Asagala kusuna. Gwe sigala ngo olaba. Rusi ebintu bino tubikola ojja kwesanga nga ate simanyi nange kiddako nga nange simanyi kiddako mwandisigaye agamba nti mu kifo kya kino kati ate ono oyinza okwesanga ono yeyabunywedde Tekisoboka bonna tekuli yabunywedde obanga bonna babunywedde ne bafa kati n'olwekyo sigali okwete bali mukubuuza mweyagala twanji babuuziza sinza abuuziza weyagala nyo ono ye mwami ye taata w'omulangira era bwe tutyo bwe tutambula wanji sebo kale bambi nawe gye bali njogerako nani lusinzidwa Nungu ya kune jamado kufuya wanu. Ye jamado chitezi. Nabosa uno ni Johnson. Mkitenga gala. Kali awati mkunyu mira. Nabosa nga yao kana ni Johnson nawe. Nabosa avarako. Kata jimuli varako katumkuma na majuni. Aula koro baba wevu ma. Hello. Hello. Wanji sebo. The Shabani Kavuli. Yes, Shabani Kavuli. Uza nabosa umana kwa yasiba wundi amugamba jechi. Amugamba jechi tufu. Umana kwa yasiba. Mwenye pati ya mugamba diyo chitufu. Agamba di Johnson ya chitufu. Ndiyo mwana na kawo msao sendi. Mbasa uja kuzita mwa mundu. Nika zika na muda mungu tunulira. Hello. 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 Chini wasu zote ya juni. Mbunu unje mnange wasu zote ya. Onosele kwa pati ya wakiso mkono. Ye mkono nsele kwa. Davida na poso yo. Uya ulide. Na yeye akola kya manyi nyo kuza sote mabega. Omusajja yalina akasente. Nadyo kate mabega na vera ne kirevu bannange. Okitegeera. Anti nga ne sente ze nzijiri tata zirina. Johnson muda bi. Uya kuulidde. Onasere kwa pati tewapisa mukono. Kale mkwano, hello. Hello. Wanji. Kujia kwa toyo gira. Hello. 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 Wanji mkwano. Mwani ya kwa nindaki ya siri. Iye siri o sinzi diwa. Ya sinzi deno kambe ngu kani. Johnson mulese nena bosa mwachara yu kambe ngu bagamba chini. Kasimbuza nga bosa. Obutuwa. Ya mwana siya wako wabagunde ya mwetke. Okay. Agenda kuba kudamu. Yale tuwe ya ziza okutuwa watabunda abantu. Hello. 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 Wanji. Hello. Mugamba chedo. Jaya tulina bosa uno ne Johnson abagalu ababidi. Ila wakazanyo kekanyu mamurungi. La ilo ine miyake meka. Eh? O ine miyake meka. Mwenda. Mwenda. Anu go singo kuagala. Mnana mwenda wala mida nemi akato eni wakusoma la kwanchi kuludu Jensoni na bosa basi nga kola chesi singo kusanyusa feedback Okay, katukujia kwa mkwano mwuraba nga mkute TV yo jikendeze oba jivire. Hello? Hello? Wanji sebo? Hello, wanji. Kale bambi ngoli wansi nyo, njogela kuna nero sinzi dewe? Kwa mwami sika sumbu kuvene mbani. Ye tato we mbali? Mani, mani. Ewe mani. Johnson uno nena boso, inacho bagamba? Johnson nena boso, mbagala nyo, kusinga dana boso, abe mani ya kusumira anga kuu. Abemanya batumirangako.
Okay, tuyanziza abemanyi batulabire. Hello. Hello. Wanji. Kale bambi nawe jebale Villa TV yo. Ale jene somo ina bosa wanta zanya wanna ibana nya bulungi. Baba no. Hello. Tukuulira mkwana. Kali nawe jebale. Ale jene somo ibana ijaza nya bulungi banna. Hello. Kale bambi Villa TV obajukendeze. No. Wanji. Njuzo shema tenje mkubuza na bosa. Na bosa achape nyama kuchoto. Na bosa achape nyama kuchoto. Wange. Ebintu byakanyama byo bizibu. Tomanya atebwe weka unye bulungi. Tapi saya panggil nyama yang naib lah. Wang. Hello. Hello. Hello nyawa. Sebo. Mwe reto ereza nyawa. Kale bambi. Jogela kuna nero sinzi diwa. Bambi ta maiko. Sindi Kampala. Yes sebo maiko ya Kampala. Kakati bane njero kuhuza. Kara kita ya Jennifer yo. Ngambi burara. Reto mchawe ne muhuntu. I would wish one day to meet both of them. But you think go back a lunch, back a dinner, go back, Bambi and Bagala. Amen. Enough to go Agala Baba. Chains our cat on and sing a chiva, Nichiva Mumuzanio. Nichiva Chitia. Nichiva Chitia. Never got any that I carried a gems on your navy, the bad. Oh, Mumqua, Nichiva. Hello, Wanji. Kale na jebale wamazimu mutabula. Wanji. Kale sina chakula kama kuje ku hello. Yesu. Amina sebo. Yesu. Hello. Wanji.
Nabo mweva lekuwereza. Kale tata, njogera kona nero sinzidewa. Ndiwa no nabweru. Yesebo we nabweru, nabo samulese ne Johnson we. Banange banda bile nyo bagame bagala nyo. Bakuli de. Ne Johnson John yoyo. Mm. Dambe eva lekuza nyabulonji. Na ye. Omuchalo yo tabosa rachi te yazinga yamba denga kwa yamba la. Yali singa yamba denga kwa yamba la. Nyone Johnson meri pale denga kwa yamba la. Johnson minu nga ba mtademu sente. Vangu jene nga tenche. Hey. Mm. Hello. Hello. Wanji munanga. Wanji. Nkuulira. Ate gukubye. Ate katenti nkuulira. Kan kuje ko hello. Hello, Wanji. Rebecca, since the name is Tiana. Yes, I will meet Tiana. I got in Napo Sans and San Sanyo. Hmm. Teacher, I'm going to say, sir. Napo Sans Sanyo Sanyo, Gazanyo, Zanyo, and the Gun Sony. Hmm. Hmm. Kale tweyazizo we mitiyana omayimuge namusa agenda nozanya akantu wako nga ku meeting osigadde kongu ne Johnson ngoli muzimu bakolede meeting botoliwo eh bizimu bigwa oluse wesanga omuntu okole nteka teka kumbe either munno basitani obakatonda naye ine nteka teka zenda eh katosubo kuba nti nali mugambye nkomawo tugende maso n'olukiiko nati nebinkwatira yisobola kuddamu yali yangamba akomawo kubanga yagamba yagenda okuleta mawogo ate abantu bwe banaalya mu lukiiko oyoko mu lukiiko abantu abalya muwogo na bosa mawogo nati yemmera anti nayo mmere n'oba wakoba wembere nge naye muwogo anti abawera ko na mazi mu lukiiko hey. Katubabona semba Mas imagina aí o budebu genze. Hello. Cara, vamos na hoje vale. Tu vai comprar mas mina na boinga quanta. Hello. Jesus Christ. Hello. Hello. Wanji. Cara, vamos na hoje vale. Johnson nena bossa bagambachi. Johnson nena bossa. Zemba gamba munange Johnson ayagale fwe yii na ye saira so yunga simu angu. Saira. Saira singa betaga. Kuba saira sayagala bakule chaja busimanyi wana muona batia. Kasoba labu de. Aina sayagalo bakula. Kasoba labu de bachitege de. Ade wami bye. Na basa racho msiriza ata afune cha kulaba ne. Hello. Hello nyabu. Wanje munange. Cyrus, ye winga ba Cyrus. Johnson uno yena basa. Kunyimira. Mm. Asino kunyimira na igaga ne Jenesu. Ebanza nyiro bulungi. Na igaga ne so Johnny. Eh kubanga okusengire ne kamwitula. Kunaku. Eh bambi. Ejimson. Okay, abe kamuli batula vile tweyanziza. Hello. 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 Tumalirize okama simu tugaveko bana yakade katulido jokolira. Tuve ku masimu muna tusonyiwa. Ejisoka ku bintu emu bibogeddeko. Ensonga y'obutwa ebasigaliko. Ebasigaliko. Ngabalaba. Eshufu inzu kisanga bombi banyu. kisinzira mu mpandiika naye basigaliko nga balaba kuba tukyagenda mu maaso ekintu kyanyumira ddala basigale nga balaba then omuntu okudda emabega oluusi ebimu ku kye tusomesa mu kyo nti omuntu osobola okufuna embeera eyinza okusika n'ogwa wansi tekikulobera ng'okusituka okukkiriza
nti yes ndabika kasente kakendede atoli mekwe kwasanywera mwagarawo gwolina ye mwagarawo taba na buzibu na yembera yeleto buzibu mbera yansi mwemusigala bumu ebirala nemulinda okuyimukate nemuyiya nemmaking sure nti mudde nguru so sikudda okwekwasanya kino kiri kino kiri nti omukyala bisirani situka damu situke omanye nti oyinwa okukola okubatumira of course tujja kwantu atumia programs ezenjawulo bebiringa eva babira ku Top TV kuliko programs ningi nyezi nyuma nolecho nti kijja kuba kibakolera naye ze kansoka ate ntumireka abantu bemanyi bannange ngamba agala nnyo abantu bemanyi mwebala ate kola ki kwagala nabosa mwebale kwagala baguma. Ayogedde ku kyokuza kukyawa omuzannyi olw'okuba oba oliawo nti karakita eyo gy'alimu ekituufu karakita eyo omuntu oyo si kyabeera era tumusanga ng'eyo olw'okuba nabosa yakunyiiza oba nze nazannya ekikunyiiza ate n'olowooza nti kyekyo omuntu oyo kyali oba kuba ayina gwe yali awo obutwa n'olowooza nti kituufu bwakola ki bwakola nedda eyeba karakita omuntu gye tumwambazza ku kiseera ekyo nga kyatekedde okuzannya naye aba muntu mulala nnyo wanjawulu nnyo kintu kyakoze kati nabusu ono wakisa nnyo taswa kutta yadde akawuka naye namuwa obutwa yafa kati awo poliisi ejja kukunoonya singa anyway abantu mubajukuze tu ku Sunday muja Christian Life Church Makere Kavule ku Sunday no Sunday Sunday no ate tugenda kuba waneno ku church ya pastani pastor wa form runji nga Saturday ko akalanji kumaso tugenda kubaawo bannange mujje tukoleshi ate tunyumire ku Sunday no of course omukulu abadde abuuziza engeri gy'agenza okutulaba engeri gy'agenza okutusisinkana nga bagambye ku Sunday no tugenda kubeera wano ku church Christian Life Church wa Pastor Jackson Senyonga mujji mugenda kutulabako tugenda kusabira wano tugenda kusabira wano tugenda kusaba tugenda kusabako tugenda tubavire katubavire Sunday na bagala mujje na masimu gamwenga muga charge nze kubanga obufananyi mugenda kuitinga abantu baina malala bagenda kuwekubya na mwefananyi nolecho mujje ku lunaku lujja kwa lwa Sunday tuyanziza nyo bambi mwebale nnyo mwebale dala mutusanyusa buli kaseera mutusanyusa tuyanziza tuyanzege ekyo so akireka mbadde juri bannange temuvano nga temutumidde baana bange Chloe Simbwa, Jethro Simbwa, Jerome Simbwa, Melissa Simbwa. Kakati tulive kumukumu. Chloe Simbwa. Chloe Simbwa tukwagala nnyo. Jini Simbwa. Jini Simbwa nawe tukutumidde tukwagala nnyo. Jerome bannange mukama atukuwera omukisa. Jethro Simbwa. Ngoi na bandi ko Jethro Simbwa nawe tukutumidde. Naba. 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 No mwami wangu mungi mutumire ko mulangira Simbwa. Bannange omulangira Simbwa nawe tukufumidde ko bannange. Owa. Telefone nazo nazingana na tenko Sunday temwerabira mbere.